Olunaku lw'eggulo, mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Genero Muhoozi Kainerugaba yabadde mu butongole yafiisi y'omuduumizi w'eggye ery'okuttaka ate era n'aweebwa n'ennyota ya generaali. Ono mu bigambo bye yategeezezza nga kati w'alinawo akalembereza nga waakutambulako mu bantu ssaako okuyamba abantu abatali bamu omuli n'abavubuka. To interact with you. Echo chitegeza ati nina wakadde okubasisinkana. Necho gara konamo echo mchukubira mungaro. And I'm going to make it my number one mission to always interact with the youth of Uganda. Echo chitegeza soka kunamba yange mu programs agezo nnaze nyina okusisinkana abavubuka e Uganda yonna. Akulembeddemu okutembeeta ensonga za Muhoozi mbala mu balo gahare. Yategeeza nga kati bwe batunuulidde obukulembeze bw'eggwanga wabula nga bakuliriza nnyo abakulu nga tebannabaako kye bakola kyonna. Asalawo ali omu ye gwe Munnayuganda, then asalawo owookubiri ye chairman w'ekibiina kye tukkiririzaamu, General Museveni. Singa General Museveni agamba nti sikyasobola kuteeba, neetagayo strike omulala kuba mwakirebye ne mu Manchester. Ronaldo yali wakabi nnyo ng'azizanya nnyo ne kadali mu mipiira mwenda mpiira kumi. Ono yasabye abantu okuwagira Muhoozi mu nteekateeka ze zonna era abo abatamuwagira bajje bamwesimbeko zaabike. Bwemba temwagala kutuwagira mujje mutwesimbeko tubasinge bulungi kubanga lino jepya. Ebigambo ebyo nga ne bw'oba muzibe byabadde biraga oluguudo Genero Muhoozi lw'akutte era nga bwe twogeddeko ne munnamateeka Kiwanuka Abdallah Mulima Mayuni ategeezezza nga kino bwe kikontanira ddala ne ssemateeka afuga eggwanga lino. Wansi wa ssemateeka wateekebwayo etteeka lye bayita erya Uganda People's Defence Forces eryakolebwa mu 2025 era likiggumiza bulungi nti mu serving officer kasobera ng'oli serving officer tokkirizibwa kubeera nga weenyikira mu by'obufuzi mu mbeera yonna. Service of officer kikyentegeeza nti ne bw'obeera ng'olinga general nga towummulanga mu magye nga w'olaba bakahinda otafiire tokkirizibwa kwenyikira mu byabufuzi. Ono ategeezezza ng'ebigambo bino ssaako Muhoozi by'azaayogera kkooti y'amagye yandibadde yavaayo dda n'emuggulako emisango kuba akyali mujaasi akyaweereza eggwanga. Ate galina code of conduct era oyinza okwebuuza nti lwaki bagenerals abalala bonna, lwaki ba major generals abalala bonna, lwaki ba lieutenant generals abalala bonna tebatuyitinga, lwaki yeyayagala okwefuula ow'ekikyalo mbu atuyitinge? Ye abaffe nga tulabye bagenerals abalala bangi ne bawa amaranka gaba genero ne batakuba nkuŋŋaana nga ziyagenze nga bamuwerekera ng'atambula agende bombo bamutikkire kyepe. Kimenya mateeka kakubeere kuwunyirizaako kati ne mu byabufuzi. Emisango mu kkooti yonna gisobolera ddala okuggulawo omuntu yenna era ng'omuntu sekinnoomu asobolera ddala okulondoola ensonga eno n'awaabira Muhoozi. Yenna awulira nga onyigirizibbwa ku bikolwa by'omusirikale yenna osobola okwekubira enduulu mu kkooti, osobola okugenda ku poliisi oba n'otandika kye bayita private prosecution. Olw'okuba etteeka ligana omujaasi yenna ali mu buweereza okwetaba mu nsonga z'ebyobufuzi, Kiwanuka agamba nti n'omuntu yenna atembeeta ensonga ya munnamagye okwetaba mu byobufuzi avunaanibwa kyenkanyi. Bennyini tusobola okubavunaanibwa kyenkanyi kubanga beetabye mu bikolwa eby'okumenya ssemateeka, bakonspayaringa ne bakonaivinga awamu okumenya ssemateeka ebikolwa ebitakkirizibwa ssemateeka oba etteeka lya UPDF Act. Singa kamutanda n'akikola mutuleeta Muhoozi 2026 ekyo ekigendererwa tusobola okitwala mu kkooti, kkooti n'esalawo eggulu ensonga eyo. Bannayuganda bangi bavudde ne basaba Muhoozi Kainerugaba okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga era n'enkaayana zikyaliwo ng'abamu bagamba nti ajja mu 2026 oba tajja. Era tusaba taata balwagoli akuleze okwatemu. Waliwo n'abayimbi abayiye akayimba nga basaba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni singa aba akooye awe mutabani we Muhoozi Kainerugaba. Ensonga zino zireka bannayuganda nga tebamanyi kituufu kiddako wabula nga ssemateeka wa Uganda akugira omujaasi yenna okwenyigira mu nsonga z'ebyobufuzi nga tannawummula magye. Muhoozi kati kumpi ebitiibwa byonna mu ggye ly'eggwanga yabimazeeyo ke yatuuse ku ddaala lya generaali.